Mukaifu okulwanyisa ebikolwa bya Sodoma, omubaka wa Bugiri Munisipaali mu Paalamenti Asuman Basalirwa, yaleese etteeka erirwanyisa ebikolwa bino ng'agamba nti bya bugwenyufu era bivvoola ennono n'obuwangwa bwa kuno. Mu kwogerako ne Basalirwa ategeezezza nti etteeka ku bikolwa bya Sodoma liriwo kadde nnyo era lyali lyakolebwa bazungu nga terisobola kulwanyisa bikolwa bino. Nze mmanyi abantu benwana nabo. Bahati bwe yaleeta etteeka erya homosexuality. Bali abazungu bali tuma kiru dege biri. Kakati eryange libalemye okuwa erinnya. Olw'okuba batunuulira ebibonerezo ebirimu n'ebibaddewo nga waliwo enjawulo. Asumani agamba alina essuubi nti omuze guno gujja kulinnyibwa ku nfeete kubanga ababaka abasinga mu Paalamenti bali ku ludda lwe. Njagala kuwa bannayuganda bukakafu nti n'ababaka ba Paalamenti bennyini abamu abayinza okubeera n'obuzibu mu nsonga eno. Twakikola nti yo biru ebeere bwetu. Mu kakiiko ka Paalamenti nze ngenda okusookayo. Mu kusookayo ngenda kukola proposals endala ezisingako zino ze nakoze. Ekyo nakikola omuzungu akiyita to deflate international attention from the bill. Okusinziira ku tteeka eririwo singa omuntu akwatibwa ng'akola ebikolwa bya Sodoma asibibwa emyaka 10 kyokka bw'akola ebintu ebitumbula ebikolwa bino asibibwa emyaka 5. Mu tteeka ly'erimu bw'osangibwa ng'abeenyigira mu bikolwa bino bakozesa ebintu byo gamba ng'okupangisa nnyumba zo n'ebirala osibibwa emyaka 2-5. Wano Basalirwa bategeereza nti mu tteeka lya leeta ebibonerezo ebirimu bitono ku bibaddewo kyokka kinannyonnyodde lwaki kiribwa ekiti. Bano benwana nabo balina essente, balina amaanyi, balina obuyinza. Bw'obaala atinga vere ali ogenda kufuna obuzibu. So ekiddako bo tebakimanyi. Ky'ova olabanga etteeka bw'oba olwanyisa abantu abakusinga amaanyi tobeera straight vote, oteekamu kye tuyita decoy. So ebyo byonna abantu bye boogerako naddala ku bibonerezo mbiwulira bidi legitimate naye ate nange njagala bategeere nti nakikola kagenderere. Basalirwa ngali wamu n'omubaka wa Kalungu West Joseph Gonzaga Sewungu basabye bannayuganda okuwagira ebbago lino basobole okulwanyisa ebikolwa bya Sodoma okubigobera ddala mu ggwanga. Kye njagala okukakasa bannayuganda nti biru gye naleese si yeyenkomeredde era ebirowoozo byange si byebyenkomeredde. Ebintu bingi ebisobola okukyuka naddala nga bamaze okuwuliriza ku bantu ab'enjawulo. So oli yenna atali mu mativu n'ebiri mu biru yange kaakati talowooza nti tewali mu kisoba mwaganya gwonna. Era nakati owulidde twadde ku mpewo nga mulimu wa NRM mu yagamba mbu tukitunze bubi ate bagenda tujjako obuyambi tebiriiyo. Nolwekyo bwe bagamba nti yali kukola mu sipiika yagambye ku luno bajja kusoma linnya ku linnya tuvootinge. Kitegeeza nti tewajja kubaawo kwekwasa kikula mu yeekoze eki yeeganye. Kinajjukirwa nti etteeka eryaleetebwa David Bahati ku mulundi guli kkooti yalisazaamu ng'egamba nti omuwendo gw'abaka ogwesalira gwali teguwera nga bwe kirambikiddwa mu mateeka ga Paalamenti. Sulaiman Sebugwawo, BBS Terefayina, Gambuuze. Kakati waliwo muvubuka ategeera.